olwaleero beidzini llahi subhanahu wa taala tugenda kweyongerayo nokusoma kwafa okwekitibwa nga tusoma kuwa ekitibwa muhammadin sallah alaihi wasalama era nga yenabbi asembayo ate era ye mubaka asembayo mwabo banabbi emitwaalo ekumi nebiri ate nga nemubabaka ebisatu mu ekumi nabasatu era nga yasembayo era nga bannabbi abo bonna emitwalo kuminebiri bebw allah subhanahu wataaala beyatuma mu nsi muno bajje batuuse obubaka bwe nga babutuusa je tulife bantu bannaabwe nga butulaga butya bwe tuteekwa okumusinza yensonga lwaki buli nabbi yenna eyagja wano ku nsi yagamba nga abantu batumiddwamu n'abagamba nti ya awum abange bantu mmwebudullh musinze allah malakum min ilahina hairo temwinayo musinzibwa mulala atali allah subhanahu wataala bwetubanga nabbi gwetuliko yasembayo ekyono kyamuwendo ate ra gwemulembe gwetuliko olunaku olwajjo twatunulidde ekitundu ekye4b nga nekyamagero kyabadde kyanaga netubera nga twabitunulidde ebyo era kakati olwalero twagala te tweyongereyo tugende mu kitundu kyaffe eky1413 ate nga nekyamagero kya6a8 ekyamagero kino ekyolwaleero tugenda kutunulira engeri nabi muhammad wm gye yategezaamu omusajja omuyahudi eyajja n'amubuuza ku munyeenye ezo ezaalabibwa nabbi yusufu alaihi ssalaamu nduganda nsaba allah subhanahu wataala nga sinabakugenda mumaaso abere nga atuwe obusobozi amanyi obuvumu okubera naugenda mumaaso nomusomo gwaffe guno musaba owekitibwu allah atwagalanye atera omukisa mumali yaffe atera omukisa mubyambalo byaffe atera omukisa mumibiri gaffe atera omukisa mumiranwa gaffe mumikwano gaffe nabo bonna betukolagana nabo mulajanira wkitibwa alaabaaa awezaliwala azibasemberee nao baberenga bazikola banae bamaa kkola ia lkbana bakomba kubomeru bwa ia nabo tusaba wekitibwa allah abere nga abongerayo hijja endala mulajanire wekitibwaallah abere nga atuwonya endwadde embi ezomunda nendwadde embi ezokungulu musabo wekitibwa allah atutekemu abo abatalina kuwazibwa wadde okuty olunaku lwali batujjulula atugabirira okumutya akirize emirimu gyaffe era atutuse mumaaso ge nga tulimu abo abasimiddwa ate era atuwe ejjanaame mumiremb ejasoka awaali nabbi iburahimu alaihi ssalaamu ngaera nabbi iburahimu yenabbi owomukaaga kati na omuntu bwakugamba nti iburahimu nabbi wa mukaaga kiba kitegeza nti abataano abasoka abamanyi wa yenabi saleh bali bannaffe bamuyita methusera 4 yenab hudu bali bannaffe bamuyita aber oba elba s yenabnuhu bannaffe bamuyita nua owokubiri yenabbi idiris banna ffe bamuyita enok nasoka ye adamu aleihi ssalaamu fenatumuyita adamu kakati nabbi ona owomukaga gwenjogeddeko iburahimu oba aburahamu yazaala abaana kumi abasatu abaana abekumibasatu beyazala yabazala mubacyala be bana nga omukyala omu ayitibwa saara yazaalako omwana ayitibwa ishaaka ate omukyala ayitibwa hajar nazaala omwana ayitibwa ismailu kati ate iburahimu oluvanyuma lwokufa kwa saara n'okufa kwa hajara yawasayo abakyalo abalala babiri omukyala omu baali bamwitakantura oba ketra nazala abaana mukaga omuli zamuranu yakshanu madanu madiyanu shuha ne yushibaku kati ate yawasayo nomukyalo omulala ayitibwa hajun oyu no nazala abaana batano omuli kaisanu suraju amimu lutu ne lutwanu bebaana banabbi iburahimu 1m 3 ngambye hajara yazala omu ishaa omucyala ayitibwa sara nazala omu abo bebana babiri kati ate bali abacyala ababiri omu yazala mukaga mulala batano kati ababiri bogattako ekumi nmu ofuna abana kumi nabasatu mubana be kumi nabasatu allah subhanahu wataala nalondamu babiri nabafula banabbi okuli ismaili alaihi salamu ne ishaqa alaihi salamu ismaili banafe wamwita eshmaili ate ishaka bamwita aisak kakati ababana babiri abo bebafuka vanabi ishaka yavamu abaisraili ate ono ismaili nabi muhamadi sa a wasalama wasibuka kati nabi ono ibrahimu omwana wono ishaka weyazaala mu sara omwana watu yajja nafanana tata we kubanga yawasa omuyaa na bmyia ishaka yawasa omucyala nga bamwyita rifuka naye bwe yamala okuwasa rifka era okuzaala nnibalwawo okuzaala oluvanyuma bawanika emikono kyoka nga ibrahimu afudde nebawanika emikono allah subhanahu wataala bweyagenda okubawa abaana yabawa balongo omucyaalo yoayitibwa rifuka bweyagenda okusosotola omwana asoka nafuruma oyo noomwana yoyo gwebaita omwana oyo gwebasoka okuzala ate bombi bali balenzi kati oyo omwana yayitibwa isu oba esawu kati ate nalo nga agenda okulaba ngaate waliyo omwana omulala jja ngaakutte ku bisinziiro byamunne naye mukazi watto naamusindika tuusa lwe yafuluma oyono ne bamutuma yaakubu lwaki bamutuma yaakubu okubu kino kyekisinziiro kakati nebagamba yaakubu eyajja akutte ku bisinziro byamunne kakati bwebazaala abaana abo ababiri abalongo n'alongo rifuqa n'ayagala nnyo omwana gw'asembezzaayo okuzaala ayitibwa kato ate saalongo ishaaqa n'ayagala nnyo omwana gwe baasoose okuzaala ayitibwa iisu oba esawu omukwano buli omu n'agwawuliza ku mwana omu mu mbeera eyo ng'etambula abaana baakula kakati ate taata waabwe n'ajjaaziba amaaso yessaalonga ishaqa nabbi wa alla oyo bw'amala okuba nti azibie amaaso yayita mutabani we oli gw'asinga okwagala ayitibwa iisu oba esawu bwe yamuyita n'amugamba nti esawu ojja genda oyiggeyo ekisolo okireeta okisale ofumbireko nemmere ojje wano mbeeko nedduwa gye nkusabira omwana yayita wyisi ate mukiseera ekyo omulimu gweyali akola yali mulunzi yali muyizi kyokka atono omunne kato nga yakola mulimu gwakulima kati oli olwamugamba okuleeta ekisolo yagenda kuyigga kati bweyagenda okuyigga nalwayo kumba enalongo wano rifuqa yalumisa ebigambo bya salongo ngaabigamba issu oba esawu nalongo nayanguwa mangu nagamba yaakubu oba jakob oyonoyekato aaan tata wo mpulidde agamba okusabira waswa naye kakati kyoba okola njagala eduwa eyogsabreeamaanwa nebyemmere ngenda kukuyambako tukolekole mangu otualire tata wo abere nga akusabira kakati nalonga awaata noli omwana asaza endiga bagenda okumaliriza nga ekijjulo kiwedde ekijulo bwecyaggwa nebewunaganyamu ababiri nalonga orifuka ne ya akubu kato nalonga agamba kato ti mwana wange tata wolusu lw alumanyi ekyo kimu ekyokubiri ate gundi oli issu ayina ebyoya ku mubiri waswa katonda yamuwa ayina ebyoya wano mu bulago ate nemikono gye gyonna wabyoya bingi tunakola tutya ate nga taata wammwe bw'abanga ayagala okubamanya awulira ku doboozi oba olusu oba n'bakwatako bw'ati nayawula nti ono weebyoyo ebingi yewaswa ate ono atalina byoya yikato atugenda kkola tutya tusa nalongoleyagamba omwana ti ebirala byangu naye ekintu kimu kyokka ekigenda otukalubiriza kyekyebyoya naye amagezi mumaze kgafuna kati kyogenda okkola genda kunsolaeri gondaengeri geinaebyyo kalba aasbakmikono gytinawanu kunsingo osibirewakaliba kati bonooba ogenze wataata nakusembeza bw'ati nga ayagala okumanya obaani ono aw ajja kutegeera nti oyo eisu bwekinatuuka okgenda wali era yambala engoye zaiisu zooba ogenderamu ekyonaki omwana nakitegera nagamba nti ebyedoboozi byotofaayo gwe bwanakubuuza ngaogamba nti nze iisu oba esawu omwana nga ateekateeka mmere ngaagenda wataata taata olwawulira enswagiro nagamba ni oyo omwana naga nze eesu nti atoononyaeki n sembera wano nno olwokuba taata yali yaziba amaso kati omwana bweyasembera tata namukwata kumukono nawulrao byya mmkwate kunsingo na nawawulirawo ebyoya kati olwensonga ezo kyeyava ayogera bwati nagamba nti naye omubiri n'olusu lwa isu naye doboozi nga mpulirangaeri akato omwana nasirika teyayogera kigambo kyonna prusa lw yamugamba nti kale leta nkusabire omwana nasembeza emmere ne balya bulungi nebamaliriza nalyuka musimba edduwa eyali empitirivu aba yoakamaliriza bw'aty ajyewo ebintu ane mukulu we atuse olina issu bweyatuka nga yekeja tayagala nakubulira mama kudiru ye nga asabaga kisoro nga akwata mmere yenga fumba yogayoga eri tata tata olwawulira enswagiro ani oyo nze suani nze issu ate issu oyagala ki wakava wano sawa eno kici kyoyagala ndesa emera nti ngabwewag'ambie tuli efenna onsabire nagamba gweyakavawaanatonowakava wano kati atoyagala nkusabira ntya mwana wange kale jangukusabire omwana nasirikiranana naye tata nti olaba oyogedde ekyo ekitegeza muganda wange andiddemu olukwe alabika gweosabidde tosabidde nze akati taata nayagala ensonga azikwatira wo mpola kyava agamba omwana nti asembera waanaye omwana bweasembramalmawoyo yauajakundaba ayinza tya okuberanga ndyamu olugwe wagambye okusabira nze ate naberanga yeyaze nomusabira kale aja kundaba ara omwana aawo ebintu afuma atiabanyea kati mama ngaakomawoeno olwokuba ebintu era yali alumisa ebigambo byomwana ngalyoka agamba salnmnangealomwana omuwulidde bwawera nti ayagala kkola bwati mune mbadde nkusaba okiriza omwana oyo agenda eri ewakkojja ewaamwannyina ze labbaani ewakkojja we abeereko eyo ng'ono essungula erimuggwako taata n'akkiriza era ky'ova olaba yaakubu yasibamu ebyanguwa n'asimbula obodde bw'ali buwungeera bwe yatuuka eyo mu maaso obudde ne bumuzibako n'abako we yeebaka kati mu kwebakaku okwo ate n'ajjaalootaekirooto nga kyamaanyi bw'azuukuka ne yeeyama eri lla nagamba nti ai allah ekirooto kyange ekyokyondoose bwekiritukirira wono wenyini wembadde ngenda kuzimbawo enyumba yo kuba bali bagiyita enyumba ya allah bagiyita bit el kati el ye allah subhanahu wataala akati omwana nga asituka nga aleka asimbyewo akayinja lili ejjinja lyenyini kuba bweyali yebaka yezizika ejinja asobole okwebaka obulungi kati ejinja ryo lyenyini lyeyasimba mukifo ekyo nga akyayina gyalaga bwalikomawo wagenda okumanyira nti wano weneyamira omwana nge agenda nga atuka wakojawirabani baali tebamumanyi bamwaniriza nti gwani tinz nze yaakubu obajakobu aha ovudde wa nti ndi mwana wa rifuka erifuka mwanyinaze oyo labbani yagamba ensanyusa okukulaba kiki wabaddewo ensonga eziguddewo eyo mma naamba nzi gemberek no mluwanesuanati watandika okubera awo olwokubanga amaaso gano alla yagateka wano mumaaso ate kogjaawe yayina abaana abawala bab munga bamuita laa oba lea bannafu webamuyita nomulala nga bamuyita rahil oba recho kakati abaana abawala abo ababiri bali bakuze kati ono yaakubu bwabatunulira nnyo nalabanga nayagala awaseeko oyo gweyali asimye era yali asimye recho oba rahi kakati agenda ewakoa namua ntikoa ni nkusaba onfumbize mwana muwala ono rhi kati olwo nga rahir allah yamutonda nga teyakula bulungi figa naye nga mulungi mumaaso kyokka ate oli laa nga ye mukulu wono naye nga figa yo nnungi naye ngaayina ekikyamu ku maaso kakati ye nasimako rahir nagamba kojjawe kojawe namuga nti mwana wange niesikiinako buzibu bonna wabula kyoja okukolaojjakuskakulunda embuzi zangeogendakulunda embuzi okumala emyaka musanvu bweono omaliriza okulunda nga ndyoka nkufumbiza muwala wange bas nga yakubu amalirira nga talunda bisolo weyabirunda nabirunda nabirunda emyaka musanvu nejiggwaako bwejaggwaako nasaba tata we ekyo kyeyalundira ne tata nagamba ntie mwana wange kati wano tukolawo ekijjulo nemumala okulya wano oluvanyuma gwe ngenda eri gyosula mama wabaana yagenda okuletera omukyalawo bino byona ne babitukiriza yakubu nagenda eri gasula kakati mama bweyatwala omwana omuwala yamutwalira laya natamutwalira rahil yeyali asimye rahi er ekyo kyokaono yamutwalira laya akati wammutwalira yali kiro manya etaala zadda nga etaala yazikide edda nga ayingi aol amulekayo akati bugenda okucya kumakya munange nga yakubu alaba omuntu gweyasuze naye nga ate ye laiya nanakuwala nnyo nagant kangenda ewakkojja bweyagenda ewakkojja nagamba kojjawe nti kojja nyina ensonga yange mpulirizaako koa namugamba mutabani ogambaki namugambatikoja wandyaza manyiza tiate ntya mutabani nenunda embuzi okumala emyaka musanu nanjagala onfumbize recho oba rahi naye ate nondetera laa koanamugamba timwana wange gwakusinze kubangaggwe tewasose kubuuza nkola yafe wano fene nkola yafe wano egamba tatufumbiza muto ngaomukulu tannaba kufumbirwa kati gwekasitawegomba omutossa okuvaawo naye ngeri getutakyogerako kasita wamaliriza emyaka omusan nga tulina okukuwa omukyala naffe gwe kwata omukulu asooke aveewo kakati nno kyoyagala kikuseeza obanga nooli omwagala ogenda kusooka olundayo embuzi emyaka emirala musanvu ate naye omufune musajja wattu era kyeyali ayagala kyamuseza ngaaddamu kulunda bisolo kyokka ngaayinawo oli omukyala gwe bamuwaddedde ayitibwa laiya kakati none laia allah nabera nga ate yamuwa ye laia yatandikirawo okuzaala kati laiyah mukuzala kwe okwekitibwa nasindika abaana yabazalira nnoddala nasoka kubawo abaana bana ku supiidi yasoka natekawo omwana asoka bamwita rubaili natekawo nwkubiri nga bamwita shamuun natekawo nwkusatu nga bamwita lawi natekawo nwkuna nga bamwita yahudha nazala abaana bana nga ate oli omukulu yali mukulunda yagenda okumalako emyaka omusanvu egyokulunda nga ayinawo abaana bana kakati ate nebamwongere omukyala

omanyi bwebafumbizanga omwana omuwala nga bamuterako agenda okumuyambako naye yaberanga mwana muwala kakati onnoono rahil asalawo nagamba nti awba tata wweaba nti tata nti okuzaala ate kwesibyemu okuva lwenazara ru ubair neshamuuni ne lawi ne yahudha okuzaala kwesibe ate ni mutoo wange onorekyo ate naye okuzaala kuganye naye taata nze kati ntegede kyengenda okkola ngamugamba ogenda kukola otya nti ngenda kulagira baze yaakubu ono ono omuwala gwe wampa atibwa oyali amusibidde omwana omuwala kati oyo mwana omuwala gwebali baita zulufa amugamba nti kakati ono zulufa gwe wampa anyambeko kumirimu kamuwe yakubu tata nagamba nti kola kyoyagala era omwana omuwala yakikola yaakubu nawasa ate zulfa akati bwamala okuwasa zulfa era ne zulufa okuzaala naye nekugaana akati ate wayita akaseera katono ate nno ne recyo oba rahil naye nagamba owange nga mukulu wange bwakozebwa atyo nangeno omwana omuwala gwe bampa balha nangekamuwebaze obaoliawe wetunafunira omwana nga muwa balha kakati allah nakola ati nasumulula ate oli laya nayongerayo abana babiri bweyayongerayo abana ababiri yayongerayo jadu ne ashiru kakati ate oluvanyuma allah asumulula zulufa ate zulufa naye nazalayo abana babiri yedaani ne nafutaali kati ate yerekyo okuzaala ne kugaana wabula atoono omuwala gwe yawaayo ayitibwa balha n'zaalayo omwana ayitibwa aisafiru ne zabulooni kati basi ne babeera ng'atanaba kuzaala yerekyo ono rahil ngaolwo oli omukyalo ayitibwa laiya azadde abaanaa abaana aboyeru ubayiri ruben shamuun simon lawi ne yahudha ne jadu ne ashiru kati ate nga zulfa yazaddeyo dani ne nafutali kati abomunana kati ate nga nono balha naye azaddeyo aisafiru ne zabuloni kakati awo nebabera kumi kati oluvanyuma ennyo nono omucyalo ayitibwa rahil naye allah yamusumulula nazala yusufu nazala ne bunuyamini kati yusufu ono yennabbi wa allah oyo gwowulira yusufu kati ato no bunuyamini ye mutowe ayitibwa benjamini ku sayidi eri kati yusufu oyo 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 gwe tugenda okwogerako ku nsonga ekwatagana n'ekirooto kyeyaloota kati ate omuyahudi ajja eri nnabbi muhammadi w n'amugamba ti aa njagala ombuulire bw'oba okakasa nti oli na ombuulire emunyeenye ekkumi nemu nabbiyosufu zeyaloota amannya gaazo awo tugenda kweyongerayo nga tusinziira awo kubanjagadde male okukutegeeza gwe tugenda okwogerako yaaliwa